mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso no jegattako kigenda kuba kirungi nyo nekirala liking a video onako lwaleero zenamu abaana abawala zenamu abakyala onako wano njagadde mbayo ku ddagala ly'okufunza mulimu abangamba nti tukozesa ku ddagala bweti ne bweriti naye okufunda kwagaana kintu ekyo mukiŋŋamba nnyo nti mukozesa eddagala ery'enjawulo naye mulabanga abatafunda olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala ery'enjawulo oba mbawe ku ddagala eryo naye ng'enkozesa ebeera enkozesa ey'enjawulo engeri gy'ogenda oddikozesaamu ligenda kuyamba ogenda kufunda bulungi gw'agamba nti sifunda ebyange byagaana ogenda kuba ofunda bulungi okusookera ddala eddagala lino w'obeera nga wamala okuzaala n'opasuka oba n'oyulika kyenkusaba gwe toyina ddikozesa kuba terijja kuyamba kijja kuba kizibu okuddawo okufunda ng'omanye nti wali ozaala omwana n'akwetera obuzibu wansi igwe n'otalikozesa terijja kuyamba omanyi kubuulira ekintu ekyamazima eddagala lino ligenda kuyamba nnyo gwe nga wazaala n'ozaala bulungi oba nga tozaalangako naye ng'oyagala okwekolako saaviisi ofundefundemukko lino eddagala lijja kukolera bulungi nnyo ekirala nga bwe mukimanyi abakyala buli w'obeera nga abasajja bakwebakako abasajja bakwebakako ab'enjawulo n'owaaba omwoyo otaata w'abaana bo ng'akwebakako buli kanaku bw'atyo bw'atyo ogaziwa obeera olina okugaziwa oteekeddwa okwekolako saaviisi y'okwefunza ekyo kikulu nnyo kuba omusajja oli lwakuyingira ng'agwayo bugwi ekyo kibamalamu nnyo amaanyi kati n'olwekyo wuliriza bulungi nnyo lino eddagala enjagala osooka olifune kwayagala okufunda obulungi omwami akunyumirwe kwegamba nawe obeere omukyala omutuufu ng'oli mukyala mufunda ng'omwami omumiima bulungi nkusaba ofune muko weewumbeko njagala omuteeka ebbali awo ofune ekibwankulata nakyo kiteeka ebbali ofune n'ekajjampuni ebintu bisatu ebyo biteeka ebbali awo byokka njala owulirize bulungi bw'omala nkusaba ofune kulovuzi funa kulovuzi kulovuzi ezo z'olaba njala ozifune bulungi nnyo nazo ziteeka ebbali kulovuzi ezo osobola okufunayo z'osobodde naye ebiseera ebisinga singa obeera ogenda zigula mu supamaketi bajja kugamba nti omukebe gwa 300 oba 200 ng'ogenze n'ozigula mu supamaketi singa ozigula ku baana bano abatambula singa oba ofunye omwana n'ozanga azirina osobola okugulayo za 14 oba 5 za 15 oba 14 we watyawo zijja kuba zikumala bulungi nnyo kati funa kulovuzi nazo ziteeke zokka tozigatta muliri eddagala tusoose nalyo nedda ziteeke zokka nkusaba ofune n'omubisi gw'enjuki funaye omubisi gw'enjuki gw'osobodde okufuna naye njala ofune omubisi omutuufu nga guli olugino kijja kuba kirungi nnyo n'omubisi gw'enjuki nagwo guteeke gokka tugugatta ku eri eddagala nkusaba osooka okwate kulovuzi ezo ofune ekicupa bw'oba oguze kulovuzi za 15 kwata ekicupa eky'amazzi kino eky'amazzi ga ice okitegedde ekicupa ekyo eky'15 funa ekicupa ekyo oyiwemu amazzi kijjule yiwamu gloves ezo z'oguze singa oba oguze ku baana bano abatambula ng'oguze za 15 ziyiwe zonna mu kicupa ekyo kyoyiyeemu amazzi ziyiweemu zibeeremu okumala ennaku 3 ziyiweemu ofune w'ozitereka ekyo tukiveeko kati nkusaba okwata lino eddagala lino muko weewumbeko ekibwankulata ne kajjampuni ebyo bikwate nkusaba ofune nga biwerako kati funako njagala obiyenge byenjagala byogenda okusooka nabyo njagala nkubulira enkozesa gy'ogenda okukozesaamu eddagala lino ligenda kuyamba okufunda n'oba walemererwa okufunda ogenda kufunda bulungi yenga eddagala eryo bulungi nnyo lye tusoose nalyo byokka ebyo muko weewumbeko kibwankulata ne kajjampuli biyengere wamu kati njagala ebintu ebyo binaabire ennaku 3 ebyo byokka ebyo biyenge bulungi amazzi ogasengejje bulungi tandika obinaaba wansi bitawaaze ng'amazzi ogayingiza munda okiwulira bulungi nnyo bitawaze wansi mu bukyala bwo ng'amazzi ogayingiza munda ago amazzi agayingira ne gasigalayo ge gagenda okuyamba okufunda ojja kusika ennyama eyo ebeere ng'ekomawo ofunde bulungi amazzi ago njagala oganaabira ennaku 3 ag'eddagala eryo lye tusoose nalyo buli lunaku kyandibadde kirungi n'onaaba wansi eyo emirundi 3 oba emirundi 4
Ekitegedde buli wofuna obudde genda onaabe wansi amazzi ng'ogayingiza munda gagenda kuyamba gajja kusigaga gasigalayo gajja kusika ennyama eyo obeere ng'owumba bulungi. Kati ennaku ssatu ezo oba ozimazeeko ng'onaaba eddagala eryo kati lirekera awo eryo olunaku olw'okuna njagala obeere ng'onaaba amazzi gali ge twataddemu ku lwovuzi. Okitegedde gattako obugasi gali amazzi ge twataddemu ku lwovuzi ezimazeemu ennaku essatu oba ennya. Sibula okitegeera bulungi kye nkunnyonnyola era njagala funa akasengejja bulungi beera nga osengejja kaaga amazzi g'ogenda okunaabayo. Kati amazzi ga kulovuza ago nkusaba ogakekkereze nago ganaabira ennaku ssatu. Ezo z'ennaku mukaaga osoose n'onaabalirya eri ebikola lyoyenze kati ozzeeko kulovuzi zino n'amazzi ga kulovuza ago ganaabira ennaku ssatu oba ennaku nnya. Era nago buli lunaku beera ng'onaaba emirundi esatu oba emirundi ena. Just gwe ky'olina okukola funa akakebe oba akabaketi akatinitini funa akasengejjaako oddira ekicupa ekyo nga bw'oyiwa mu kakebe ako ng'otaddeko akasengejja n'opimako amatinitini g'ogenda okutawaaza okuteekayo wansi naaba ngero ogayingiza munda aga gasigalayo. Kulovuzi nnungi nnyo zijja kufunza bw'onaaba ng'ogayingiza munda agamazzi agasigalayo gasika ennyama obeera ojja kufunda bulungi nnyo. Okitegedde kulovuzi nnungi nnyo mu kufunza ate ekirala kulovuzi ezo zirongoosa wansi eyo zikuyamba okugobayo obuwuka obusinga obbamalako emirembe wansi eyo kati obeera ofunyemu emirundi ebiri. Kulovuzi ziyamba okulongoosa wansi kati obeera okoze emirundi ebiri ofunzizza ate n'okwejjanjaba. Okitegedde kwegamba zirongoosa bulungi nnyo kulovuzi. Kati ndoozi okirabye awo twakanaaba eddagala olinaabidde ennaku mukaaga oba ennaku musanvu oba munaana kiri eri ggwe. Lino erisoose ery'ebikolo solo odinaabira ennaku nnya na zino kulovuzi nazo solo zinaabira ennaku nnya naye saagala obuuke mu lunaku na lumu. Liri werikomye ate lino bw'olitandikira. Kati kulovuzi ezo bw'omala ozzinaaba nazo kati nkusaba enkeera ku lunaku olw'okuna olwo kwata omubisi gw'enjuki guli gwe twafunye ogujjukira kuteekamu olugalo. Teekamu olugalo olusinga obuwanvu ku ngalo zo. Bw'omala okuteekamu olugalo nkusaba osiige munda mu bukyala bwo. Okitegedde? Siiga munda mu bukyala bwo. Nkusaba okikole ng'olina obudde. Osobola okikola obudde obw'okumakya ng'omwami agenze ku mulimo n'osiigayo obudde obw'okumakya omubisi gw'enjuki ogwo ne gusiibayo n'ogunaabayo ekawungeezi nuga n'onaabayo bulungi n'otukula ne gutasigalayo. Bw'oba obulina budde bwa kiro nga tolina mwami osobola okugusiigayo ne gusulayo tegulina buzibu tegujja kwetera buzibu bwonna singa obeera ofunye omubisi gw'enjuki omutuufu nga mulungi. Gusiigeyo munda bulungi toteekayo mungi jasiteeka ku lugalo osiige mu mabbali ne mabbali mbisenge byayo mabbali ne mabbali kigenda kuyamba. Kati omubisi gw'enjuki ogwo njagala nagwo gusiigireyo ennaku ssatu nga za muddiriŋŋanwa. Kaso ennaku ssatu ziggwaako lekera awo toddamu gusiigayo lekera awo genda kuba ofunze bulungi nnyo. Gwe wenna agamba nti nze ebyokufunda byagaana gw'agamba nti nze ndi mugazi nina nnene nnyo yagaana okufunda kozesa eddagala eryo nga bwe ndinnyonnyodde ligenda kuyamba bulungi nnyo ogenda kufunda oddewo bulungi. Ekyo nkikubuulira njagadde nkibannyonnyola ekintu ekyo kirungi weekoleko saaviisi y'okwefunza omwami wo asobole okunyumirwa asobole okunyumirwa ng'akuyingira olw'ensonga ojja mmukwata ng'akuyingira abeere ng'akuwulira kijja kuba kirungi nnyo. Kansupire mukitegedde bulungi. Ekintu ekirala njagala ombuuze ky'otategedde kyenkusaba naye nsaba ombuulize nnyo ku WhatsApp kijja kuyamba nkunnyonnyole sagala ky'otategedde ku ddagala eryo ery'okufunza lye nkugambye. Nkusaba ombuuze ngenda kuba nkuddamu nja kuba nnyongera okunnyonnyola otegeere enkozesa yaalyo mu butuufu bwalyo nga tokoze ensobi. Nkusaba ofuna omubisi omutuufu kwegamba ogenda okuyamba obutafuna buzibu wansi eyo ng'ogusiizeeyo okitegeera bulungi nnyo. Kati WhatsApp namba yange eri 0 77 87 341 01 yeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.